buli lwa kutano tuba waneno nga twejjukanya tukuddamu ebibuuzo by'oba obuuziza. Dokita bw'agamba nti akooye nze nanga oluusi we ntandikira nemba nti nkuddamuko, naye dokita tatugamba nga konta akooye kati lwaligambira nti Amiri nze mpanise nange wendi batandikirako mbakalakate. Gwali ku Kibula Zemek Media tukwaniriza era tukwagaza birungi byerere. Gwatamba ku subscribing agenda yobere to subscribing ogubigire emisomo gyaffe. Waliwo omukyala dokita tabadde tunyumya na nabwatuka amaziga ne gamuvaamu ng'akaaba ku ssimu lunaku lwa jjo. Ne mbuuza nti mukadde kiki? Naŋŋamba nakola ensobi. Nti kiki? Nabwatuka n'akaaba teyazzeemu. Nenziramu ne mukubira essimu n'atakwata. Akawungeeza ate n'addamu n'ankubira. Naŋŋamba nti ndina abaana bange bonna baafuna embuto waka, naye sina gwe nalinga byeko yadde n'omu. Nti mu baana bano Allah tagenda kumbonereza. Mubaki nti abaana benda bonna basatu bazaalidde abaana ewaka. Tingezezaako abaana mbabuulidde naye tebakitwala nga nsonga nkulu. Kati neebuuza nze nkole ntya tauba? Waliwo ensobi gye nakola oba Mungu mwenyini abonereza baana? Nti nkole ntya? Abuuza abaana banene abe abanyiza Allah bazaalira ku lujja bali mu maka ge. Abuuza nti Allah tagenda mubonereza ku lw'ebikolwa by'abaana be? Abaana bali badde batya? Bazaalira ku lujja. Abaana bazaalira ku lujja. Abaana bazaalira ku lujja. Mukadde wanga yeeyo ampuliriza. Obwenzi bwe bakola Allah abuteeka kubwo. Emisango gy'obwenzi gikola ki? Gigenda kubwo. Gidde eri bo. Wala taziru waziratun wizira okhra. Nze sinza kwetikka mugugugwo, naawe toyinza kwetikka mugugu gwange. Kila muntu buli muntu gugwe na bibye. Okay, okiraba mpulira. Wabula ekiyinza okubeera kikere kigira naka kikosa omukyalo ono kyandibadde nti ayinza okuba nti teyakola buvunaanyizibwa kubakola ki? Kubasomesa. Kiki busiraamu kye bulagira bakola baki? Bugamba butya ku kino nekiri nekiri nekiri? Awo abaakolanga nti teyasomesa baana be nga kyekigenda omuvunaanyisa. Naye bino emisango gy'okwenda tegidda wuwo, gidda w'abaana be. Agambye n'okugamba bafuna embuto ne bakola ki? Ne bazaala. Omwana omuto yakuvunaanyizibwako, omwana omuto tazaala. Omwana omuto takola ki? Tazaala. Olabye omwana w'emyaka etaano nti yazadde? Munaana nti yazadde? Kiba kya magero. Abo be baana abato. Okay. Ne kasitakula
nava kunaka ni musalidi eliyobuto nafuka mukulu emisango gyonna gyedda gyali okay gyedda wa mama we gyedda wa tata we wallahu okay. aalam.